Ngomu kukayofibe okutaso obutonde bw'ensi obusanyizibwa awo abantu abatema emiti, abeesenza mu ntobazi zaako n'abaaba malaga mansa buveera wamu n'ebicupa buli wamu, abajasi b'eggye lya UPDF nabo bafubye okwenyigira mu kaweefube ono nga basimba emiti, nga bano ekibinja kya UPDF ekisooka basimbye emiti egisoba mu 10,000 ng'enteekateeka eno eyindidde ku kitebe kyabwe ekisangibwa e Kakiri. Ene ekulembeddwa mu Kano Emmanuel Muhoza avunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu mu jjere ya UPDF ekibinja ekisooka ng'ono akutidde abazadde okubangawo enkola eya buli mwana azaalwa nga bamuwa omuti asimbe ate ng'agulabirira ng'ogugwe. Tusaba abazadde obalinanga baana 6 buli mwana mugulire omuti at least ku birthday ye asimbeyo omuti awo kijja kuba kirungi n'okwagaliza abaana emiti mito kwagala obutonde nga basimba miti mu nsi ya Uganda. Emiti gye basimbye gibaweereddwa ab'ekitongole ekyobwannakyewa ekirafu bano okusimba emiti n'okusingira ddala ginnansangwa nga kino kye kya Fair Venture Worldwide okuva e Germany nga bano bakulembeddwa Patience Namara akikulira wano mu Uganda. Buli omu ayina ettafaali ddene okulaba ng'akuuma ebyobutonde by'eggwanga lyaffe. Ate ffe nga UPDF twewaddeyo kulaba nga tubyala emiti ate nga tukuuma n'obutonde kubanga ffena tubwagala. Kano Muhoza agamba nti buli luki emiti gisaanyizibwawo ekisa eggwanga lino mu katyabaga ng'asabye abazadde okwagasa abaana okusimba emiti kitaase eggwanga. Mbadde nsaba abazadde abaana mubabuulire mubawo emiti omwana bw'omuwa omuti n'omwana agulabirira kijja kubanga akabonero kana akamuyigiriza okwagazisa okusimba emiti. Wano Major Charles Kabona ayogerera ekibinja kino asinzidde n'alambulula ku bungi bw'emiti gye basimbye n'ategeeza nti bonga abejjere ya UPDF baakufungiza okuzzaawo obutonde bw'ensi obutaaguddwa twaguddwa ng'alambuludde ne ku bitongole by'ejjere ya UPDF ebirwanirira obutonde bw'ensi. Kulaba nga bakuuma obutonde obwogenda ku ab'ebibira ojja kusanga tulina abasirikale abakolagana n'ab'ebibira by'eggwanga lino kulaba emiti yaffe tebagisaanyaawo tulina abasirikale. Ekyokubiri obwogenda ku mazzi n'olaba ku butonde bw'amazzi ojja kusanga nayo tulina amagye gaffe aga marines agabeera ku nyanja kulaba ennyanja yaffe abantu bagyonoona. Nga environment eno tugidestroyinga kitegeeza naffe tujja kukosebwa ng'abantu tukulabirako emiti etuyamba mu bintu bingi. Namara okuva mu kitongole kya Fair Venture alambuludde ku bungi bw'emiti gye baakasimba n'ensonga lwaki bavudde okukolagana n'eggye lya UPDF mu kuzzaawo obutonde n'asaba bannayuganda okwenyigira mu kutaasa obutonde bw'ensi. Ku barakisi y'e Kakiri leero tusimbye emiti 10,625 nga kwejo 35 kya bibala eby'enjawulo. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku Lwakesi TV Agale.